Oli kuyugana na lifestyle amanyanze sega bamurishite na nkola no mukuru Edgar Wycliffe sali ku kamera eh natera tukomyeo ne episode ya fe yalero kuna ku lokusatu eh tubera tubaletera je byagwera ku mundu guleri mu program ya fe ku Saturday twabalaga omukuru Patrick Brenda Kosa ne Brian era au wenyine wenyine wetwakoma wetugenda okubanga tutaandikira olunaku olwaleero gwe na wenna aine ndowooza yo ku programu eno oba ku sheno osobola osindika either video oba audio note noteesa mwatu ne tusobola okubanga tufuna endowooza yo ku ki ky'olowooza ku programu eyaggwa ku Saturday n'eyaleero gy'ogenda okulaba ky'ogiteesaako oba ky'ogyogerako kale nabagamba nti atalaba programu eno gyeyatandika atandikira eri ku Dependable News n'omukulu Nasifu Sali mbeera we zaalema ne bajja eno kuyugana ne lifestyle mu programu yaffe byansi kale akansooka entumireko bano abantu wammanga kuliko Nangobi Zeifa Naigaga Olivia Nuwe Mulungi Fiona Silivia Wamala Kiza Kasfa Alieti Sebenguya Sembeguya Christine Love Esther Nakaule Onomulabi wafemu wa amanyi nyo Shifat Ifo Sli Uganda Sela Bira Nan Mariam Nakadu Amina Kasande Anet Kasande Anet Narule Damari Narule Damari Asham John Anai Gaga Olivia Namumaze Olivia Bakalikwira Olivia Bakalikwira Naruoza Afiswa Ono naenda musomako netubeerawo nedda ku Kenya Maureen a blessed girl oyo ndoza naenda musomako Monica Sewa Chirianga Monica Sewa Chirianga Naiga Mariam Rita Nansamba obala stile diwani simanyi Rita Nansamba Naluima Rose Christine nice songo nambiro ne ajila na kubura kale kasoke ngende nago tulo tuorekere program ya fyalero temuva kubyansi reloaded tuina bingi nyonyo kale katolekere ne kitundu cha fyalero ate tulabe waje byagwira kusangide musanyo mukuru Patrick we wawo sebo nkulabo likaka seko akamwenyu mwenyu nange bwe nkulabye ne manya nti omulimo gwange olabika okukuteka nabwala go wekuli kujulide go kulaba na kumanya chozako we wawo na ye kyenkusaba kiri kintu kimu chona chona na cholaba obwe kitukawo wekakanya wekakanya gwenga gwe kicho osubira ansubira mulimo gwange kubanga wakukoze bulungi ngira nakulina na mukyala wange wano katika kati gosubira mukyala we yali badda kusobya aba yali akusobya kubola ganti okimanyiro kina kaidia okizula amazima buli kimungu obujulizi obulabye kicho gendo kolawo gwenzula amazima ngo obujulizi obulabye kati bujulizi kinzo bujulizi bwensingo kwagala okulaba gwe mulimo gwe nakutuma singo chikaka sizadala nti mukyala wakatugeze abade takwenda akunyo ngayenda katono katono yabadde akubirwa amasimu ekivubuke ekivubuke ekyo kyenagambe ekyo kyo kintabula omutwe kikutabula omutwe teri aganye naye njagala soka kumanya kicho ogenda okukola kuba saagala gwe kumenya teeka nalimu wampa sente zo nzikiriza naye njagala okuume obuntu bulamu era obeere mukaka munyo osooka kunsuubiza nditoyina kino nakimu kyogenda kukola kikyamu nze nganza okwekolera ekikyamu saagala tove waneeno ogende wetuge olwokuba olina kyolaba ekikyamu ate saagala ove wano ogenda ogamu mukyala
nti munnange nakizudde tulina kikyamu kyobadde okola. Soko mmatize nti buli kimu ky'ogenda olaba kigenda sigala wano ogenda kubeera mukakkamu nnyo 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 nga bw'okiwulira. Nze ndi mukakkamu. Nkimanyi togenda yomba. Ate nga nnyombera ki? Togenda lwana. Nze nakutuma mulimo kugenda kugunkolera. Ogenda kukkiriza buli kimu kyengenda okulaga. Kasita kuba nga omulimu gwange guvuddemu. Hey, kale buli kimu twakikola. Wow. Era nekiggwa. Kondabe neno kompyuta siri nayo nti nzize kuzanya. Wabula nzize kukulaga biki ebyagwayo. Era ngenda kubanga nkulaga kyemmanyi wano ogenda boss olaba buli kimu. Ndaba. Nsuubira ogenda olaba buli kimu. Oyina ky'olaba wano kati. Kati oba oyina ky'olaba ngenda kukulaga omukulu. Omukulu yaani? Kale omuto. Ngenda kukulaga omuto n'obulamu omukyala wo bw'abadde atambuliramu. Kale mukyala wo ndowooza ye Brenda. Gwe wasigula. Samusigula. Wamusigula wangamba wamujja ku mukulu Brian. Kati wamusigula. Brian kiri kiyayeyaye. Kale kiyayeyaye. Kale. Gana mako galaba? Ngalaba. Ogalaba awo? Ngalaba. Kati ge gana amaka mukwano gwo gw'oyogerako. Ge yanguza. Ge yakuguza. Era amaka gano eno bwe ngeetegereza bwe nti ndaba mu omukyala omukulukulu. Oyo omukyala omukulukulu oba omumanyi? Omukyala oyo mukulukulu nagendayo ne mmusangayo. Ulina nangamba nti sengaawe. Komaawo, sengaawe. Mwana wange Brian. Wanti mama? Osobola okuvaawo n'enongoosa ennyumba eyo. Naye mama! Ho! Sirikya mama. Sirina kukwensiri. Mama wazaala omuvubuka emmekete. Manyi zange ntuko myaka kati batuwasanze mwana nelo tuke kumwala we wala we limojogera bila bona mama mama wazalo musajja mama mwana uli wali tulina na kitulia mama sina sai na manyi sokola wakamu tusulama galu gakusukwenu manyi gange ze mukazi yamba mbira ze mukazi yakuwa bibio mama bibireke ebyo bibireke omukazi ake atiyatuwa Yemam. Oli njabbi mujja ku mama kuba mugumu. Mama aba mugumu. Nze nkoye ne mama. Mama be mugumu. Abe wafe bankubira lulu. Nache bakamu. Baba wasizaawa. Waka. Waka uwa. Waka la mkulujja nza. Sini kulujja mama. Oli ludja. Chovala nafuna omukazi. Nenye tujja. Nenye tuzi. Mama ni nyumba yange. Nze nokulota nalosi. Mama kati vambi loto. Mama vambi loto. Omuntu akonkona wano. Aha. Mama teria inza konkona. Teria inza konkona wa mugumu. Gwe mwana gwo wekaza. Mama teria inza konkona. Mwana gwo yagala kati bana abana banyabo baliruda. Mama bano gwe kanya kulera bazukuru lya jja muzukuru. Muno mu nyumba. Ne nyumba yange. Okuvadde. Mama nabyo nokuleta. Gwata yina sente. Mama sente. Kasi batuita bakozi. Sente sente nina. Sente bage. Ate no mama cha sente soko vile. Sente nina. Nera bina kundetia tena ja ani Brenda enda ja alpia mukazi ya sana na ga ba house galo bugwe osawa lujja nze nimufumbi nakano kuogera nobo neiba kati bora ba umaso uyani uyo mvubuko uyo gola buyo ekyo sio ki Brian ekyo we Brenda jaguna twitira sente mama mama Brenda mama leo genda kwa mama leo genda kwa mama yo mama bakuchoba malaya leo genda kulio genda kunywa mchicho yagala ulienda ba mwambie
Mama bandi tebatuwagaliza nga ajitunda ajitunda ati nyumba yange. Aka mhm. Katutese. Aha, tutese mama. Kakati wekinaba kizenga batugoba wanu. Nga nyatugoba. Mama ebyo kutugoba bileke, ebyo bileke. Tobirowoza nake ebyo. Woganyo kola okera kule bakawani. Ate katize nina abanya gakola. Si nina yo masini yange jeri eri mukola. Ubwa. Lela gena kujagula ebwa tazirete. Ate nga agenda zireta mama. Mama bila zireta, agenda zireta. Tubere mu nyumba deli yafu. Mama ni nyumba yange. Ni nyumba yange. Ni nyumba yange. Ate biche bitabuka. Mama biche bitabuka. Mama nagana ebintu ebyo. Mama nagana. Ati wabingana ne. Mama nagira abantu tuli mu mbeera. Mama nda kutika kuze mu kyalo. Wakiriko nikasawa zinatugira. Nagana ebintu ebyo mama. Nagana ebintu ebyo. Njagala tweyawule. Nate nga lwaki tweyawula? Mbeere nani? Nze nzikirira mu kyalo. Ate mama mu kyalo genda kolayo ekyo. Genda beera nani. Fumbirwa naawe n'omwana naawe. Mama ani yafumbirwa? Gwe. Gana maka gange. Tulaba omukulu Brian ne mukyala we
Brenda. Yafuka dia de mchala we. Nse wano che nkulaga babu. Master Tats. Aze, honey. Yes. You're most welcome, baby. Thank you. I've been waiting for you, honey. How are you today, my love? Fine. Bang, I've been missing you for the whole day. Honey. Honey, you have. You first tea, baby. Honey, how are you? Good. Tobalaba. Babo, ayagala kakasande mchala we. Uyo, atuka. In fact, nasi mchala we. Mchala wa muwasa. Na ena kuhu mufuga na wasayo. Umusajja. Era uyo mulaba. Brian inga musaba senti. Banange yakuzala iyo aliwa banange mumisinga kuba nawe wenyine kumisinga nze mbade nsinga leo mbade abaruni baba banange leo boy wanga nimbye naronda burunzi chovulanga namba kanji cheko wa Brian wange bole wa bula madema za wiki namba nengo omutima guntu nduga iba mutima guntu era lero lukedde ngambe siga nakoza ngoyi ngoyi nenzi wa dobinga mpuri ya love yenzi toti yankubya nakasimu banna Yes. Ebya serious. Simanyi oba gw'omukyala wo. Ekibuka ekyo ngenda kuddamu nkisibe. Omulaba? Ngenda kukizaayo. Buuyo mwetegereze buuyo omukulu Brian. Niriro kamalo obukamazi. Ne soko manyize. Kula sina sente singa wangambye nga nkola. Nandigambisiza ki? Nawe olimba. Nze mpa sente. Tesagala kunyinza. Kino ekyana. Kati nze nzijja obudde bwe. Kati oza tolina ssente. Sirina. Oza tolina ssente. Sirina. Kati oba wakuga nzijja kuno ebigere ebyo.
Chimuvuma, chimugamba sebo, nyabo, oyino kumba wano akasente, nitoja kunsiliwalirako. Yenda kuba bagenda kumpereza sente. Nandi kuba. Yenda kuba bagenda. Ah, soko zijiko zijia kwa mugere kulingo wana wentanga uzi. Nange, kakana. So yina sente kato zo ononyechi. Kakana nienda kuwe sente. Ononyechi wane wangi. Nende miaka nija tuka dokola, wala chitoka ya nokola. Nkole, biyankolo vita bitono. Bameka babikola. Bichi byoko. Bameka bakole minimu jenkola. Eje miaka jakusamba. Ateze nyakusamba. Nyakusamba. Kazi kwe nyakusamba. Chidawe cherukiria muri ngo mpapa yo. Ate bibi ngo. Tomani. Ayi nade kuchina to elimba. Nga singa nakulekawo. Baby wote wakoze. Donc atuve to vya vila no kuvira. Na ye buka. Kuvira. Je tute standa ni chigenda. Kuvira. Kuvira semenze. Ate kati chichi. Chichi chichi. Chichi. Nzika kane chichi. Kakana bebe. Chichi. Chanda zige nda kuji. Ya, nti katukuwe simu. Katukuwe simu. Nati kakana bebe. Kuwe simu. Pawa mani yaki antu wakenda tamla. Nata kuwa sentezu. Wila mitu wala asaka. Kakana bebe. Choko ndemu. Ah, kuwe simu. Kuwe simu. Kuwe simu. Kuwe simu. Kuwe simu. Haro? Jawa aliku madame. Mbade funyomo vuzivu. Mbade nsa kunya msa kwa kumitu wala abili. Ebi obirabye? Ndirabye. Naye okimanyi nti okumanya ng'omukazi ono amanyira yatuuka n'okuyita embwa